Mbala musiza, omusajja omu yagenda mu kanisa okusaba. Nga bulijjo bwe tutuuka mu kanisa ne tujjako essimu zaffe oba okugiteeka mu silence okuggyamu eddoboozi. Omusajja ono yerabira okuggyamu eddoboozi mu ssimu ye. Essaawa y'okusinza ng'etuuse ng'omubuuliza ali kwa lutaali. Essimu kyeva ereekaanira abantu kuba yalimu eddoboozi eritumbuddwa ne liggwaayo. Abantu bonna abali mu kanisa beesisiwala ne batandika n'okwesooza. N'abaali bamutudde okumpi ne batandika okumusooza. Omubuulizi eyali mu maaso n'ayimiriza be yali abuulira n'amusimba eriiso erikanga abantu. Musajja emiremire gimuggwako. Yafulumamu mpolampola n'asooka adda ebweru essimu n'agizikiza. Naye bwe yadda mu kanisa emirembe gyamuggwako. Nga bafulumye okudda eka, mukyala we yagenda naye mu mmotoka naye nga bw'amukomekereza ebigambo ebikalubu era ebizitowa olw'ensobi gy'akoze mu kanisa. Bwe yatuuka eka n'emirembe gyamuggwako kuba omukazi yasigala munyiivu olw'ekibaddewo mu kanisa essimu okuleekaanira mu kusinza. Omusajja ono kyava anyiiga, obudde buwongeramu n'ava ewaka n'agenda mu bbaala. Ng'atudde mu bbaala yamalayo essaawa eziwerako. N'anywa omwenge ne banne. Obudde nga bugenderedde, kyava eggiraasi emu kyeva emusimattuka mu ngalo n'egwa wansi. N'eyatika, n'omwenge ne guyiika. Abakozi mu bbaala badduka misinde nnyo okujja okulaba ogubadde. Ne bajja ne mugamba, sorry. Ne bamwetondera, kyokka nga yasudde giraasi. Ne basiimuula wansi, ne bayonja bulungi. Maneja w'ebbaala najja abuuza ekibaddewo. Ne mugamba nti kasitoma giraasi emuguddeko. Maneja ne yeetondera kasitoma. N'agenda n'ayita ne giraasi, n'aleeta n'eccupa endala ey'omwenge n'agimuwa. Ng'ate bw'amwetondera, n'agimuwa nga bonus kasitoma waffe. Omusajja, empeereza gye yasanga mu bbaala yamuwaliriza obutadda mu church. Okuva olwo n'okutuusa kati, omusajja oyo taddangayo mu kanisa naye ate mu bbaala tayosa kugendayo. Weegenderezanga nnyo okufuuka omuziziko mu kukkiriza kw'omuntu. Weegenderezanga nnyo enneeyisa yo ng'oli ne banno. Oyinza okukosa okukkiriza kw'omuntu nga gw'olowooza osanyusa abatona bakwetoolodde. Oyinza okulowooza nti oli mutukuvu okusinga munno n'okuliriza ensobi y'omu n'esinga eyiyo. Mubeere bulungi.